Mukazi waka kwenza political activist aingi de musonga za bawe. Ye mukazi waka kwenza aingi de musonga ze. Esawa zinowenjo gira atute ba komanda abakulira ebitongole bya security ebya amanyi mugwanga mu high court. Ye mukazi waka kwenza atute ba komanda abakulira ebitongole bya security ebya amanyi mugwanga abatute mu high court. The Buzz UG tukugamani subscribinga o nyigene ukadeka notification. Osobolu kwa angofuna updates zona mu entertainment, current events na sports. Mwena abachariku The Buzz UG. Mweba linyoku banga mchie kumide kumukutu The Buzz UG. Nafu etulio kulaba ntuba tusako esonga ezenja ulu. Olunaku oloku biri. Irene Nambatia yalagira police okuyimbula political activist Kakwenza. Yalagira polisi okola ekisoboka mu bwangu ddala okulaba nti bayimbula political activist Kakwenza. Wabula kino tekyakolebwa ngabo mukimanyi nti kooti zize ziragira efunda eziwerako naye nga byebalagira tebikolebwa. Wabula esawa zino ekiriwo mukazi wa Kakwenza atutte bakomanda abakulira ebitongole bya security ebyamaanyi mu gwanga mu kooti mu high court. Omukulu akulira ekitongole kya SFC Brigadier General Peter Kandia yomu kwabo. Omukazi ono batute mu high court. Ne omukulu akulira ekitongole kya CID Grace Akulo ono yakulira ekitongole kya CID naye bamutute mu court. Ne IGP Inspector General of Police Martin Okoth Ochola naye yomuku abo be batute mu court nga bagamba nti bano ekisokera ddala bebali emabega okukwatibwa kwa Kakwenza. Era omukazi ono agamba nti bawe bamukwata mu bumenyi bw'amateeka tebakozesa mitendera mituufu okukwata bawe. Wabula nechira ya gamanti, ayagala high court, ilagirebanu, baliteka kwenza, mulamu, ne babanga mulamu, oba mufu. Bamulete, babanga mufu, oba babachari mulamu, bamulete. Ye mukazi waka kwenza, esonga zitabuse. Kuna koloku biri, oluvanyuma lwa mulamuzi, wedala erisoka, Irene Nambatia okulagira ebitongole. Ekitongole cha polisi okulaba nti, baliteka kwenza, bamuyimbula, muwangu dala. Esawa zina maulege tufuna okuvamu kampu yoyo mulamuzi. Irene Nambatia agama chigambi wanti bata ndiso kumuti isa tisa. Ngabaga manti guno musango aguvemu chino achivemu. So chikula gira danti igwanga ya Uganda tucha ina omulimu gwa amanyi ogucha ina okoleba. Uleso nganti abamu amateka tibaga baga isa mwa amasu. Koti webera gide nchino chikolewe chiba chino okolewa. Na ye tuze tulaba scenarios eziwera konga kote la gide nti onoba mte, onoba muyimbule, na ene chita kolibwa. Esawa zina wabantu wabasinga tebacha aina wesigwa mukoti, tebacha agana kutwala misango jawe mukoti. Kwa wabachima yinti, koti niwe vayo na ila gira nti chino chiberewe chiti, chiba techigenda kolibwa. So yesu ngalwa chiba na Uganda basinga, esawa zina tebacha aina subi mukoti. Uli ne baba ina omusango gwa ina, agamati niwe tunagenda mukoti, era koti niwe na asalao, techija kolebwa. So esawa zino mukazi wa Kakwenza Eva Basima mukazi wa Kakwenza abatute mu high court abakulu abakulira ebitongole bya security ebyamanyi mu gwanga kuli ekitongole kya SFC ekitongole kya CID ne Inspector General of Police IGP baba tute mu court era ayagala court era girebano bakole ekisoboka kulaba nti baleta Kakwenza. Baba mulamu bamulete, baba mfu bamulete. So embera yo wetu wechari esonga za Kakwenza tetuma nyoba bigwera wa. The Buzz UG kwa tuchari kulaba ntukutusako updates ezenja urogo choi no kula subscribinga onyigene kukadeka notification. Mwena amazo kusubscribinga mwebale nyona.